nga bwe gwabadde olunaku lw'eggulo, Charles Baleerwa nga bwe yalemereddwa okutuukiriza obukwakulizo bwa kakiiko k'ebyokulonda ne leero bwe gutyo bwe gubadde. Ono wadduwali abukerezza nkukula okuleeta ebiwandiiko bye akakiiko gye kakomekkereza nga kabigaanye. There are no games in this exercise. No games in this exercise. I think we have given you enough natural justice. Obliged the law. I want to thank you for aspiring. I don't foresee another opportunity today, unless it's by miracles. They don't even give me an opportunity okola kyokuzitunuuliramu kati what happens nze sente zange zinsasudde ki ekiddirira if they say bwe bagamba nti sisasudde nga payment egize then kati nze what do I do with my money. Katemba mu kusunsulwamu abeesimbyewo olwaleero yeyongedde okweyolekera wano e Namboole era ng'eyeesimbyewo okubiri asanze akadde akaziwo k'akasakakiiko k'ebyokulonda ku lw'ebiwandiiko bye abadde omukyala yekka ali mu lukano luno Maureen Kyalya ng'ono akakiiko kaganya ebiwandiiko bye olw'okuba nti amanyi agali ku biwandiiko bye eby'obuyigirize tegakwatagana nago agali ku biwandiiko byawaddeyo. As inconsistencies in her names on the A level certificate as well as the national ID. So we are asking her to pursue the course of action. Otherwise, we don't know who we are going to nominate. Tukizza leero tinnazaalibwa ndi kyalya nakola senior 4 ndi kyalya nakola senior 6 ndi kyalya kati ate nkadi ndi walube ne bangamba naye nga ffe empapula zo za kyalya ate kati otugamba gwe walube. Ate ye Jeno Benoni Biraro kabula kata alemerwa okutuukiriza obudde bw'abadde alina okutuukirako e Namboole ng'ono atuuse ku kisaawe e Namboole ng'ebula eddakiika ssatu okusunsulwa mu kukomekkerezebwe kyokka oluvannyuma lw'okuwaayo ebiwandiiko bye era bwe bitono ne bikakasibwa akakiiko k'ebyokulonda ono naye akakasiddwa okuvuganya ku bwapulezidenti. Ng'ono gwe mulundi gwe ogwokusatu ng'agezaako okutwala entebe y'obukulembeze bw'eggwanga naye akakasiddwa akakiiko k'ebyokulonda okuvuganya ku bwapulezidenti. Declare Abed Bwanika a duly nominated candidate for presidential elections 2016. Mukusoka, muna FDC Dr. Kizza Besigye. Ng'awerekeddwako ebikonge mu FDC, yaleesewo akajagalalo e Namboole, nga kyavudde ku muwendo gw'abantu abamuwerekeddeko. Besigye asembedde omwami ayitibwa Anne Kalit, so ng'ate omukyala Nuru Nakalema yasembye erinnya lye. Yamusembye. Kizza Besigye, Abed Bwanika, Joseph Mbazira, Benoni Biraro, baliko bwe bagenda okuteekako essira. I will endeavor to see that we have a national peace team somewhere and district peace teams to talk to our people. We do not want foreigners to come here and tell us how to be peaceful. Ensoma yaffe n'enteekeka y'okusoma olwaleero tekkiriza bantu kulowooza, tekkiriza bantu kuvumbula. Abantu batuuka mu university ne mu college nga baakoowa dda. Mulimu gwa kununula buyinza bwa gwe mulimu ogusooka gwe tukulembeza mu kampeyini eno gye tuyingiddemu. Ennaku ez'okusunsulwamu abavuganya ku nti ennaku ez'okusunsulwamu eri abo abavuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga zaali bbiri era nga abantu kumi be bali basuubirwa nno akakiiko k'ebyokulonda kyokka ku bano munaana bokka be bakakasiddwa we bugendedde okuzibira olwaleero. Omu ku bo Nassantege Ssebaggala embeera yamusukako era bw'atyo olwokano n'aluvaamu so ng'ate Charles Lwanga Bale ye empapula ze ziganiddwa akakiiko k'ebyokulonda. Julius Ssenkandwa, NTV, wane Namboole.